Atumatubyo ebigambo ebyomukulu Mathias Mpuuga bwe yavaayo n'agamba nti waliwo abantu abamu mu kibiina atumatu abalina okukkiriza bafugwe. Ebigambo bino bye bimu ku bigambo ebikyasinze omuleetera obuzibu olw'ensonga nti abamu mu kibiina kino ekya Nup bavaayo ne bagamba nti tayinza kulingiriza ate pulezidenti wa kibiina mu kamwa. Oluvannyuma lw'okuvaayo n'akola ezo sitaatimenti tiabamu yadde be bali mu buyinza ne balina okukkiriza ate bakole ki bafugwe. Ebigambo bino tebyali birungi era tebyawoomera abantu abasinga, era mu mbeera eyo bangi batandise oteekawo embeera ku Bobi Wine nga bagamba nti omukulu ono yeetaaga omusuulira ddala olw'ensonga nti n'abaana aba Kyambogo University nabo bavaayo ne beemulugunya ku Mpuuga ono olw'ensonga nti bavaayo ne bagamba nti waliwo lwe twali tugenze ofuna ku buyambi mu ofiisi y'omukulu lead of opposition naye mwatu teyatuganya kuyingirayo nga twambadde obukoofiira. Yatugamba tusooke tubujjeko olwo tulyoke tuyingire, era n'avaayo ne bagamba nti kikolwa ekyo tebakitegeera lwaki omukulu yakikola ate ng'ekitiibwa baali bamuweera ddala ekinene. Ebintu bya Mpuuga bino biri mu sayansi mungi naye nga mwatu tetumanyi wa gye kigenda kugwera, era ne Bobi Wine bamwongeddeko akazito ne bamugamba nti oluusi weetaaga otunuulire tibwabulwa engeri gy'akolamu ebintu bye. Tibwabulwa yavaayo n'agamba nti ye wakuzuula ng'ate mwatu oli nsolima ate mu sisitimu ye akugoberawo the and then oleme ate kutaataganya sisitimu yonna, era nga n'abamu bavudde ne bagamba omukulu Bobi Wine mu bukambwe bw'ekitalo ayina okuvaayo ate mwatu abeeka engeri gy'agema omukulu ono Mathias Mpuuga ng'obudde bukyali. Progen Media nawe tuwe endowooza yo ku nsonga eno tuteeseganye wamu.